this out. Enidba, kusimuyo. Na ye problem wedi, haba muku bavubu kaba nubetu, habali muku yitibwa. Bata ndiso kubeda anga, nkoseza chigambo, chikuwasaga koseza chigambo, chizitonyo. Abazanyi bata ndiso kubeda anga bafuka complacent, lukubanti balo ozo no mutendesi, babadeba mulaba. Ateju kila bavubu kaba nubayina naka sente, kati oja kuetegeleza kalidi ya ucho, onyango, faruku mia, otunulirebo okui, bonna basajja bagagga status ya sent basajja bagagga era omwana ajja kutuka gambo mutendesi gwe otambulya moto kachi ngo mutendesi olusa ajira ku boda boda okujjo kutende ko mpira kale nonze ndoza nti abamu kubavubuka batandise okunyomereza omutendesi era waliwo omuvubuka bamuyita uche Mubiru asambira mu club ya Waikombe Wanderers ebungereza yagambye nti nze sinza kujja ku level ya batendesi benkana nga McKinstry nenga yerabidde nti ne national team call up ya Nigeria tebajimuwangako yensonga lwaki yagala McKinstry amwe debut mu Uganda coronavirus ya mututasa akoyo uche Mubiru tajira ddala because sawa zino national team ya vile tujagala ko bantu ba miaka 3 nakudda waggulu nabo mtu omunene osobo kuba n'omuntu omunene nenga osobola okutendekebwa uche ku miaka gya 3 tachalina chayenza gatta ku Uganda Cranes. Check this out. Enidba kusimuyo.